Ssalongo Mayanja mwana wange jangu ozina abalongo. Abaffe twabazaala babiri ne Ssalongo. Nyini mwayita nanyini wuka tuleeta abaana. Eddoboozi lino ndonga omusago ogujjuza amaanyi amasukkuluma agasukkuluma kubasukkuluma edda emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, abafu n'abalamu bonna mbawonga musago eso ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agabasikambulayo yonna gye bali essaawa eno, gye batambulira, gye bakolera, gye babeera, basikambulweyo essaawa eno. Omusaayi gwa Yesu ogwo nga gujjudde obuyinza gubusikambuleyo essaawa eno, gubutuuze mu b'ennyumba eno, gukole gikole emirimu gumu gwokka, kukakasa tigunoonyeza ab'ennyumba eno ensimbi mu maanyi agatali ga bulijjo mu bukambwe. Abalongo bonna mbawonga musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, baleme ku musayi gwa Yesu ogwo ogujjudde obuyinza, baleme kuddamu kubaako kye bakola kirala kyonna, wabula babeere ku mulimu gumu essaawa eno, kukakasa nti basikambula ensimbi okuva mu nsonda ennya ez'ensi eno, nga abalongo abo baziyingize mu nnyumba eno, bazikwase mu ngalo z'ab'ennyumba eno. Buli ntaana yonna ngiwonga mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, omwoyo gwonna oguliyo, ogutambulireyo, ogukolerayo, ogubeerayo, gusikambulweyo essaawa eno mu maanyi agatali ga bulijjo ng'omusaayi gwa Yesu ogwo gujjudde, gujjule mu ntaana zonna, emyoyo gyonna egibeerayo, egikolerayo, egitambulireyo, egyebakayo, egisulayo, gyonna gisikambulweyo essaawa eno mu maanyi agatali ga bulijjo okuyitira ku ddoboozi lino. Gisikambulweyo, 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 gituuzibwe mu ngalo z'ab'ennyumba eno, era gikole omulimu gumu, kukakasa nti gisikambula ensimbi okuva mu nsonda ennya z'ensi, era gituuzibwe ensimbi ezo mu bungi obw'ekika ekya waggulu mu ngalo z'ab'ennyumba eno ku lw'amaanyi agatali ga bulijjo, ng'omwoyo gwonna oguli mu ntaana gubeere nga gukuba laddu, gukuba ebbomu, gukuba eraddu, gukuba ebbomu, gusiriira essaawa eno ogutali kukikola, ogutali mukituukiriza n'ogukiwakanya. Abantu bonna bawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Enju zonna ziwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebyalo byonna biwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Emiruka gyonna giwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amagombolola gonna gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amasaza gonna gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebibuga byonna biwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Disitulikiti zonna ziwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amatwale gonna agamanyiddwa n'agatamanyiddwa gonna ngawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Obwakabaka bwonna buwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebuvanjuba buwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebugwanjuba buwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amaserengeta gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amambuka gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amasekkati gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Uganda n'ensi zonna endala zonna nzonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. East Africa kuwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Africa kuwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Semazinga zonna ziwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Semayanja zonna ziwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amaloboozi gonna gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Akasirise konna gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Era amalungu gonna gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebibira byonna biwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ennyanja zonna ziwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Emiswetwe gyonna giwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Amakubo gonna gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Entambula zonna ziwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Embuga zonna ziwonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Eddoboozi lino n'amaloboozi gonna amalala, amalikodinge n'agamogere, gonna gawonga musawo gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, agasukkulumye amaanyi, wabula agasukkulumye amaanyi, amaanyi amasukkuluma, agasukkulumye kwaga, agasukkuluma edda, agali mu kusukkuluma n'agalisukkuluma edda, emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Myoyo gyonna egifuga n'egibafugirayo eri yonna gye mpunza omusaayi gwa Yesu, gyonna ngisikambulayo omusaayi gwa Yesu ogwo ogujjula amaanyi agasukkulumye ku busukkulumu bwali busukkulumye, era omusaayi gwa Yesu ogwo gusikambuleyo emyoyo gyonna egifugirayo, egitambulirayo, egikolerayo essaawa eno, gisikambulweyo, gituuzibwe mu ngalo z'ab'ennyumba eno essaawa eno kati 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 kati, gye basikambule, gisikambulweyo, gituuzibwe mu ngalo z'ab'ennyumba eno, mu bigere by'ab'ennyumba eno, mu mutwe gw'ab'ennyumba eno. eno okakasa bijje basikambulira ensimbi okuva mu nsonda enye z'ensi zibatuulemu bazirabeko n'amaaso gaabwe bazikwateko n'engalo zaabwe bazikozesa ebyamakulu n'okuzimba omulimu gwa Katonda wambuyaga sebasewowumulire mwoyo gwonna ogutakikola gube nga gwesukinze butereevu gube nga gweswikinze butereevu automatically mu musaayi gwa Yesu ogwa asidi gusirire gusaanirewo ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo era omwoyo gwonna ogukituukiriza ogukinyweza ogukiwangaaza ogukakasa essaawa eno nti gutuula mu ngalo z'ab'ennyumba eno mu birooto by'ab'ennyumba eno mu ngalo z'ab'ennyumba eno mu mutwe gw'ab'ennyumba eno mu bwongo bw'ab'ennyumba eno mu bigere by'ab'ennyumba eno n'obukakafu n'omulimu gumu kukakasa nti bibaleetera ensimbi ze batafunangako era nabo bonna bwe bazisaba bazifune era baleme kuddamu kubaako kira kyonna kye balowooza wabula bakakase nti bazisindikira ab'ennyumba eno omwoyo ogukikola gwenga gwesusinze butereevu okuva kati ogukikola okuva kati paka ensi neggulu ebirigwawo gwenga gwesusinze butereevu mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo nga gwambaza engule ey'obusukulumu gusukuma ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo nga gusinziira ku linnya Katonda wa mbuyaga Sebasani weewumulye ku lusozi weewumulye ku luguudo lw'e Masaka okufuga amawanga gonna mu balamu n'abafu embuyaga zonna zonga musa gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ezo eziri mu kitangaala ne mu kizikiza zonga musa gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo amaanyi ago gajjula obuyinza obweyongera buli microsecond eyitawo buli ddoboozi nga bwerabisibwa n'amaloboozi gonna amalala mu recording n'agatali libeere nga omusaayi gwa Yesu ogwo gujjula mu mbuyaga zonna mu mbuyaga zonna ezimanyiddwa nezitamanyiddwa omusaayi gwa Yesu ogwo gusikambula emyoyo egyo gyonna gusikambula emyoyo egyo gyonna gisikambulwe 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 gituuzibwe mu ngalo ez'ab'ennyumba eno gisikambulwe gituuzibwe mu mutwe gw'ab'ennyumba eno gituuzibwe mu musaayi gw'ab'ennyumba eno gituuzibwe mu bigere by'ab'ennyumba eno okakasa nti tegibaako emyoyo egyo gyonna embuyaga yonna ereme kubaako kira kyonna kyekola wabula ekola ekintu kimu ekakase nti buli yenna ab'ennyumba eno bwe baali basabye ku sente bwe bazisaba kati ne gwe balizisaba azibawa mu maanyi ku sipiidi mu ngeri etali ya bulijjo n'abo bonna na kyonna kye banateekangako omukisa engalo kinalabikirabenga omukisa emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo omwoyo ogugezako okukola ekirala ekitali kino gwenga gwesisinga buterevu musayi gwesi ogujira amaanyi ga asidi gusirire gusanirewo ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo omwoyo ogukakasa nti ogutuula mu bannyumba eno mu mwoyo mu ngalo mu bigere mu mutwe okukakasa nti gubasikambulira ensimbi okuva mu nsonda enye z'ensi era nebizikakasa nti gubaleetera ensimbi gubayigira ensimbi gubawa amakubo g'ensimbi era gukakasa amakubo g'ensimbi ago gabeera gamaggufu era gulwanyisa emyoyo gyonna egisiba ensimbi obutajja omwoyo ogukikola ogukyanguyiriza oguteeka mu nkola gubenga gwesuusinze buterevu mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agagwambaza engule ey'obusukumu gusukume ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo nga gufuga amawanga gonna mu balamu n'abafu nga gusinziira ku Katonda wa mbuyaga Sebastian wewumulye ku lusozi wewumulire ku luguudo lw'e Masaka. Ayi Katonda, ayi Katonda wa mbuyaga Sebastian wewumulire kusaba osaasire otuukirize essaala eno amaviivi gonna gavunamire gwe emirembe n'emirembe era tukusuubiza nti ensimbi ezigenda okuyingira mu nnyumba eno ezisooka zonna mu ngeri y'ekyamagero zigenda kukola mulimu gwo era tewalina ekikumi tetugenda kutoolako wabula zigenda kukola mulimu gwo zigenda kuzimba kifo kyo zigenda kusukkuluma ekifo kyo era zonna zigenda kuteekebwa ku mulimu gwo olwo ezinaddako ziryoke zibikole ebyaffe ng'abantu okusobola okuweesa ekitiibwa obwakabaka bwo bonna boogere ti mukyango yatandika kusinza Katonda wa mbuyaga Sebastian wowumulire yagagawala yagagawala yasukkuluma wamaanyi talogeka ate era akulakulana agaziwa ate era mulamu era talifa era awangadde paka ku myaka 120 kiweebwa ekitiibwa emirembe n'emirembe paka ensi neggulu ebiriggwawo kiwonga musawo gwesi ogujjudde amaanyi agakyanguyiza kiwonga musawo gwesi ogujjudde amaanyi agakinyweza kiwonga musawo gwesi ogujjudde amaanyi agakinywereza ddala era kabaka wa bakabaka ekitiibwa n'ettendo bikuddire Katonda wa mbuyaga zibasami weewumulire gwatalemeerwa eddoboozi lino ndyonga musawo gwesi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza n'obwakatonda obusukkulumu ku busukkulumu obwalabisibwa ng'ensi eneetandika era obusukkulumu obwo bukake buli mwoyo gwonna ogw'omu nyanja ogw'omu magombe ogw'omu bitonde ogw'omu bikole ogw'omu kisikisa ogw'omu kitangaala Ogw'omu bbanga, ogwa wansi, ogwa waggulu, ogw'awantu wonna mu nsi zonna guleme kuddamu, emyoyo gyonna egyo gireme kuddamu kuba kusayi kyonna gyekikola, wabula gituule mu ngalo gy'ab'ennyumba eno, gituule mu bigere by'ab'ennyumba eno, gituule mu mutwe gw'ab'ennyumba eno, n'okukola omulimu gumu gwokka, gusikambulwe ensimbi, esente okuva mu nsolo ennya ez'ensi zijjule mu ngalo z'ab'ennyumba eno, mu ngalo z'ab'ennyumba eno zijjule ensimbi, mu nsawo z'ab'ennyumba eno zijjule, mu materekero g'ab'ennyumba eno ng'ensimbi ziyikenga nkuba okuva n'essaawa eno paka ensimbi eggulu we biriggwawo, nga buli mwoyo ogukikola gubenga gwesuukiriza butereevu musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo gagwambaza engule ey'obusukulumu, gusukulwe ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Omwoyo ogugaana, oguwakanya, ogutakifaako, ogutakituukiriza gube nga gwesuukiriza butereevu automatically essaawa eno mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agagwambaza ennyanja y'omusaayi gwa Yesu, gusinire, gusaanirewo ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Enamba y'essimu ya 076 194 38 16 ne 076 193 85 02 ne Airtel merchant code eya 6 M M 8 7 4 6 eziri mu mannya ga Nakaleme Edith zonna nzonga omusago wese ogujjula amaanyi agatali ga bulijjo. Buli musajja, buli mukazi yenna anaasindikangako ensimbi buli ku makya ng'alina kyayagala, buli ku makya nga yakazuukuka tanayogera na muntu yenna, bw'anaasindikangako ensimbi buli kyonna kyalisabanga, kyalyagala, kyaliyayanira, akifunirengawo ku lunaku olwo lwennyini. Era anaabanga bw'anaasindikangako ensimbi okuva ku 50,000 kwambuka waggulu, olunaku olwo lwennyini lwanaakikolanga, anaabanga asumuludde omusaayi gwa Yesu ogujjudde obuyinza, gusikambuleyo emyoyo gyonna egy'omu nyanja, egy'omu magombe, egy'omu bikole, egy'omu kizikiza, egy'omu kitangaala, egy'omu masabo gonna n'ebyoto byonna, gituulenga ku mutwe gwe, gikole omulimu gumu gwokka gwa kukakasa nti ekyo kyanaabanga asabidde ku ssente ezo anaabeeranga akifuna, akifunirengawo okwolwo lwennyini nga terunnaziba. Ng'omwoyo ogutakikola guba gwesuukinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi aga asidi, gusiire, gusaanirewo ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo. Omwoyo ogukituukiriza, ogukinyweza, ogukyanguyiriza gunaabanga gwesuukinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi gagwambaza engule ey'obusukulumu, gusukkulwe ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo, nga gusinziira ku linnya Katonda wambuyaga zikubasani wewumule okufuga amawanga gonna mu balamu n'abafu emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiriggwawo. Buli vivi livunnamire Katonda wambuyaga sibasani wewumule. Kyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agakyongera obuyinza emirundi 1 billion billion buli microsecond eyitawo paka ensi n'eggulu webiriggwawo. Amalungu ngawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, amaloboozi ngawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, akasirise nkawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ekisikisa nkyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ekitangaala nkyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, buli kawowo konna kawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, langi zonna nsonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, obuwanvu mbwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, obumpi bwonna mbwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, omuddo gwonna ngwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, emiti gyonna gyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ebisolo n'ebinyonyi byonna mbyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, omusaayi gwonna ngwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, omuliro ngwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ebyoto byonna mbyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, era embuga zonna zonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, amasinzizo gonna ngawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, olulimi lwonna ndwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ebigambo byonna mbyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, networks zonna nzonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, emyoyo gyonna nzonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ettaka ndyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, emunyenye zonna nzonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, emunyenye zonna nzonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, amazzi ngawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ensozi nzonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ebikko mbyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, emisato ngyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, amakomera gonna ngawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, era amapoliisi gonna ngawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, abajasi bonna mbawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ensigo zonna nzonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, amalaalo gonna ngawonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, era buli mulya mmere yenna mwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, buli mufu yenna mwonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, lubaale, abacwezi, abalangi, emunyenye zonna nzonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, ebyokulya n'okunywa byonna mbyonga musayi gwesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, amafumu gonna ngawonga musayi gwesu. ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Engabo zonna nzonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebyokulwanyisa byonna byonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Enjazi zonna zonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Enzizi zonna zonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ennyanja zonna zonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Era emigga gyonna gyonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Entambula zonna zonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Empuliziganya zonna zonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebyokulwanyisa byonna, ennyimba zonna, endikodinge n'enjogere zonna zonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebivuga byonna byonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ebitamiiza byonna byonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Abafu n'abalamu bonna mbonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Okussa, okutambula n'okwogera byonna mbyonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ng'omusaayi gwa Yesu ogwo gujjudde obuyinza obusiba emyoyo gyonna egitambulirayo, egikolerayo, egitambulirayo, egifugirayo, gye bafugirayo, egisulayo, egibeerayo, gyonna gisikambulweyo essaawa eno, gisikambulweyo essaawa eno, giyitire ku ddoboozi lino mu maanyi agatali ga bulijjo, gituuzibwe mu ngalo, mu kifuba, mu mutwe, mu bigere ebyabo ab'ennyumba eno essaawa eno, kati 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 kati, wonna we bali, abeebase, abatunula, aboogera, abalya, abanywa, abasiibye, aboogera era n'abasiise, era essaawa eno gituuzibwe gireme kuddamu kubaako kirala kyonna kyekikola. Omusaayi gwa Yesu ogujjudde obuyinza gusikambulweyo, gisikambule emyoyo egyo gyonna, gireme kuddamu kubaako kirala kyonna kyekikola, gyekikola, gyekikola, wabula gikole omulimu gumu, kunoonyeza ab'ennyumba eno nsimbi, era gisikambule ensimbi okuva mu nsonda ennya ez'ensi mu maanyi agatali ga bulijjo, gireete ensimbi mu ngalo z'ab'ennyumba eno, mu ngalo z'ab'ennyumba eno ne mu nnyumba eno, kati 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 kati, mu maanyi agatali ga bulijjo, ng'omwoyo ogutakikola, ogutakikola, ogutakituukiriza, kubanga gweswikinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo aga asidi, gusibire, gusaanirewo ddala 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 emirembe n'emirembe, n'obwakabaka bwagwo n'abagusinza n'abagukkirizamu emirembe n'emirembe, paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Essaala eno njonga omusawo gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ag'obutonzi, nga buli mwoyo gwonna oguginafuya, ogugigezaako ginuuna, ogugezaako ogiremesa, ogugigezaako okugimalamu amaanyi, gube nga gweswikinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi aga asidi, gusibire, gusaanirewo ddala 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 emirembe n'emirembe, paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Essaala eno njonga omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza obusiriza buli bwakabaka bwonna obulinza ogiremesa nga tebunnagituukiriza giremesa, nga tebunnatuukiriza ginafuya, nga tebunnatuukiriza gisaanyawo, nga tebunnatuukiriza kugiziyiza, bube nga automatically bweswikinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi aga asidi, bufuuke mu nnyanja y'omusaayi gwa Yesu ogwa asidi, busaanirewo ddala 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 obutaddamu kulabikirako ddala n'emyoyo gyabwo emirembe n'emirembe, bisaanewo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Essaala eno njonga musawo gw'Yesu ogujjudde amaanyi ag'obutonzi agajjudde obuyinza obusukume ku busukumu bwonna, ng'omwoyo gwonna ogugituukiriza, oguginyweza, ogukakasa nti yeeyongera obuyinza, nti ebunamawa, nti ebuukulira mu myoyo gyonna, ebuukulira mu byoto byonna. Era essaawa eno, essaala eno njonga musawo gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, buli akuma ekyoto, buli yenna akuma ekyoto, buli yenna ayimba, buli yenna ayogera, buli yenna assa, buli kiramu ekisa, buli kyonna ekyebaka, buli kyonna ekitambula, buli kyonna ekifa, buli kyonna ekizaalibwa, kibeere nga kyongedde essaala eno amaanyi, kibe nga kikoze automatically kiyiye omusaayi gwa Yesu ku ssaala eno okugyongera amaanyi emirundi 1 billion trillion times 1 billion trillion buli microsecond eyitawo, ng'era kyoyo essaala eno gyonga musawo wese ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo efuuke muliro eri amawanga gonna, obukiikaddyo ne bukiikakkono, amaserengeta n'amambuka, mu migga ne mu miseetwe, era ne mu masaŋŋanzira gonna, emirembe n'emirembe, paka ensi n'eggulu ebirigwawo. Eddo era essaala eno gyonga musayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agagisaza buli mugga gwonna, buli nnyanja yonna, buli kibira kyonna, era buli muti. Essaala Essaala eno ngiwonga musago gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Buli mpeke ya ttaka yonna ebeere ng'eyogera eddoboozi limu lino. Era essaala eno ngiwonga musago gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Buli muti gumu, buli kibala kimu, buli kirime kimu kibeere nga kyogera eddoboozi limu lino nga liwatuka okukiralatu mu nsi zonna ez'abalamu n'abafu. Emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, ng'ab'ennyumba eno basukkulumu mu kubala ebibala ebya ssente nnyingi ennyo ezitalikoma, n'amaanyi amasukkulumu agasukkulume ku busukkulumu obusukkulume ku basukkulumu bonna abaliwo, abaliwo, abaaliwo n'abalibeerawo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, bafuge okuyita mu linnya Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewummulire. Kyawandiikibwa nti gwe Katonda akola okusukkuluma ku ssaba kwaffe. Kwebaza Mukama kubanga okola okusukkuluma ku ssaala eno, era nkwebaza kubanga buli microsecond eyitawo ennyumba eno gijjuza ensimbi mu maanyi agatali ga bulijjo n'amaanyi amasukuma agasukume kubasukume dda emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Mu linnya lya Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewummulire, oyo atalemererwa asukkume ku basukkulumu bonna abamanyiddwa n'abatamanyiddwa, mwensabidde ne ŋŋamba nti amiina, era ne neebaza kubanga kituukiridde, kubanga oyo talemwa era talemererwa. Buli yenna ow'omubiri n'ow'omwoyo eyakyawa ab'ennyumba eno, munga omusa gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza agamukyusa atandika okubaagala okusinga bukyali kibadde. Ab'ennyumba eno mbawanga omusa gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Buli yenna eyakyawa ow'ennyumba eno yenna abetandika essaawa eno tomatikali okutandika okumwagala okusinga bukyali kibadde, ow'omubiri n'ow'omwoyo, era kibeere bwe kityo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Waleme kubaawo afa ow'ennyumba eno nga tannaweza myaka 120, ate era waleme kubaawo afa ow'ennyumba eno nga si musukkulumu mu kubala ebibala ebyensimbi ennyingi ennyo ezitalikoma n'amaanyi amasukkulumu agasukkulume kubasukkulume edda emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo mu kusinza n'okuweereza Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewummulire n'ab'ennyumba ye ne ssente ze n'obulamu bwe emirembe n'emirembe. Buli lukya amawulire agatambuze ku muntu addako ti Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewummulire talemererwa. Era buli lukya buli ab'ennyumba eno babeeko omuntu omulala gwe bagatta mu kukkiriza Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewummulire n'okumuwanga obubaka era n'okumugattako kw'abo abamusaba. Bwe kityo ab'ennyumba eno beeyongere obuwangaazi, obukuumi, kubanga bwe tukola ebibyo naawe okola ebyaffe. Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewummulire gw'atalemererwa. Ayi Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewummulire gwasukkulumye ku basukkulumu bonna mu kubazisa ebibala ebyensimbi ennyingi ennyo ezitalikoma n'amaanyi amasukulume agasukkulume ku basukkulume edda. Nkwebaza kubanga okikoze, era nsaba Kitange buli yenna afuna ku ssaala eno n'agiweerezaako banne basatu ku lunaku lw'agifuniddeko abeere ng'asumulukuse, abeere ng'asumuludde yeeswikinze butereevu omusaayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza agamusumulula ku njegere zonna ze baamusiba ze baamusibaga, ate era n'okumalawo amabanja gonna g'alina, ate era n'emikisa ye gisumulukuke, ate era buli kyakwatako kirabe omukisa, ate era buli w'anaasindikanga buli ky'anaafunanga n'akiwaako ekimu eky'ekkumi ku 076 1 ku 0761 943 16 ne 0761 9385 02 oba Airtel merchant code eya 6 1 1 8 7 4 6 ereeta zonna nga zireeta amannya ga Nakalembe Edith. Bw'anaakikolanga anaasukkulumanga mu basukkulumu bonna n'omukisa gw'ekika kyewaabwe n'ebukojja gunaamutuulangako emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, afuuke ekyokuddamu eri ab'ekika n'ebukojja. Olunaku lwalifuna ensimbi kalubeere 1000 n'ataluweera kimu kya kkumi, lwaliba atandika okulaba ennaku etalikoma emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Maziga gabe ebukojja ebutaata ne mu kika emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Ejjembe lyogera ng'abantu. Ejjembe lya muno kyokola. Ejjembe lya muno kyokola. Mwe muliwa kye lyetaaga. Ejjembe lyogera ng'abantu. Abange muliwa kye linoonya. Ejjembe Eddembe lya buli kyoko. Obuusi ino ndiwonga omusaayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo bwe lisirika mu kifo kino lisigale nga lyetondeka. Omusaayi gwa Yesu ogwo gulitondeke mu nnyanja, mu magombe, mu bitonde, mu bikole, mu mbuga zonna, mu mpompogoma zonna, mu mpuku zonna, mu nsozi omwenda ezifuga ensi, ne ku myoyo omusanvu, ne buli mu kirooto kya mulya mmere yenna, mu bitonde n'ebikole ne mu byoto byonna, era libuukule nga lijjudde obuyinza obweyongerayongera buli microsecond eyitawo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, nga buli ddiibi livunnamira Katonda wambuyaga. Sebasani weewummulire. Omwoyo ogezako kiremesa, ogutakifaako kituukiriza, ogutakiteeka mu nkola, ogukinafuya, ogwagala okinafuya nga tegunnaba kituukiriza, kubanga gweswikinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi aga asidi. Obwakabaka bwagwo bufuukemu ennyanja y'omusaayi gwa Yesu ogwa asidi, gyonna gisiriirire wo ddala ddala, gisanirewo ddala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo n'ebyagyo byonna. Omwoyo ogukiteeka mu nkola, omwoyo ogutondeka eddoboozi lino mu buli kitonde, mu buli kikole, mu buli ntaana, buli kyoto, buli mbuga, buli jembe, buli mandwa, buli lusozi, buli kiko, buli wansi, buli waggulu, nga wano ne bwe lisirika lisigala libuukulira eyo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Omwoyo ogukikola gube nga gweswikinze butereevu mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, era omwoyo ogukituukiriza, ogutuukiriza eddoboozi lino ne gukakasa nti buli mulya mmere yenna akakibwa mu busungu obutali bwa bulijjo, obusukkulumye obweyongerayongera, akakibwa okusindikira Papa Muwanguzi Mbuya Sebastian Talemwa, Papa Muwanguzi Mbuyaga Sebastian Lowulire n'ab'ennyumba ye, ab'omubiri n'ab'omwoyo, okubanga abaana babombi n'ab'omwoyo bonna bafuna ensimbi mu ngeri etali ya bulijjo, nga buli yenna azirina alina okuzimuwa, abe akakibwe mu busungu obutali bwa bulijjo okuzisindika kati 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 kati. Omwoyo ogukituukiriza, ogukibeezaawo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo, kubanga gweswikiriza butereevu musaayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali bwa bulijjo, nga gwambaza engule ey'obusukkulumu, gusukkulume ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe, era gufuge emyoyo gyonna emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiriggwawo, nga buli vivi livunnamira Katonda wambuyaga Sebastian weewumulire, ate era nga lisinza Katonda wambuyaga Sebastian weewumulire, ate era nga Katonda wambuyaga Sebastian weewumulire yasobola yekka, era yayinza, era yakola, yabazisa ebibala ebyensimbi enyingi ennyo ezitalikoma, n'amaanyi amasukuma agasukume kubasukume dda emirembe n'emirembe, n'amagezi amasukuma ag'okumanya n'okutegeera emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu webiriggwawo mu balamu n'abafu.